Ani bba w'omwana ono omutuufu? Kubanga nawulira Isma All Access ng'agamba nti oyo omwana kwafiira. Tosobola. Kwafiira. Naawe kennyini nnyini mpulira ogamba nti no kwofiira. Bwe tubeera mu sswala toogeranga ku mbizi. Ani mbizi? Isimo Lexus. Kubanga kiri bwe kiti, Isimo Lexus bw'eba mmotoka Datsun Kaswaki. Oyagala omwana w'abandi Judy omuto bw'ati kiddebye ekinyirira bwekiti ekisembere eno oyagala kiguanti wulira kye bayita okufiirako embwa okimanyi. Singa Isima afiira mu kaboozi nga bali ne Jude aba afiiriddwako. Naye tukutadde omugo gwa Musa. Nze neyisa nga mbalaasi ono akimanyi ekamwenyumwenyu mbalaasi singa logi zitali ngumu akimanyi akitegeera akimanyi. Obuzibu kati obuliwo nti no mugenda ne mwepikira abaana b'abandi nga bano Mukama Katonda wabamala okubabawa bwati ne mubasula obusuzi mumala obazaalamu abaana ne mwesula banagamba. Abakazi kati bakola tebakyasaasirwa. Jodi toyina mulimu? Nkulina. Okola mirimu ki? Kati sooka olindeko. Nze ndi makeup artist, nina Judy Beauty Center, ndi presenter, ebintu bingi byenkwasa. Kati ate oba oyagala ki ku musajja? Ayi, gwe obuvunaanyizibwa obwo lwaki obwo? Buvunaanyizibwa ki? Twabusheyalinga kati. Tutya? Kubanga mubulayo ekintu ekikufuka nga muyimiridde. But everything mwakisheyali, mulina emmotoka. Mulina emmotoka. Mutukuba n'otukuba. Mutukuba n'otukuba. Mutukwabula. Nze omanyi abakandozaako ne badduka. Omanyi abakalaba obwerere bwange. Mwagala kulaba bwerere bwaffe. Secondly, nze mbadde nina ekiteeso. Abakazi mwenna mutuyambe. Ensi ekyuse. Edda wasindikanga omwana n'ajja bwo. Era bwe kibeera. Naye kati abakazi mutandike okusindikirako ebikozesebwa. Osindike akaana kagwe wali. Odde buwekkame. Osindike ebbando z'emitwalo 50 ezi. Kati nga gwe olwo omulimu gwo ki? Osindikireko sabbuuni. Omuti gwa White Star Magic. Osindike pampa. Ove mu zzaaliro ng'olina ng'olina ky'okomyewo nakyo. Nga tuvudde mu by'okusaaga, abasajja mwe temukyayagala kulabirira baana. Nammwe temukyalina buvunaanyizibwa. Obuliwa. Osanga omukazi. Nze ssente ze nkola zange nga nze jju. Ogenda kuziriira wa? Ngenda kuziriira wa, nze gwe bagambye sirina byetaago byange. Nze sirina. Bwe mba nga nkuyambyeko ne sikutikka mu mugugu ne kitegeeza nti weerabire buli kimu. Okunzaalamu oba onyambyeko? Kati ffe tubazaalamu. Balinga Bayindi. Suuna mu Bayindi omukazi yagula omusajja. Anti eno Mu Bayindi. Buganda. Eno Buganda kyova olaba So omanyi abakoogera nti bansasulira okwanjula tugende bannakijjo. Dokita ati, ng'ani akwanjula? Abakazi ng'abo. Ani tumenyereyo? Winnie Nwagi. Adibidde ku lujja. Myaka 30 egi. Yagamba nti Yagamba nti n'ogaana. ssente wezireŋŋaana. Abakyala bonna mu Kampala bayimba Dokita ati n'ono ali wano naye abeereesedde. Nze Judy. Tekisoboka. Mukwate ku kajito Ne Mr. Gundi nno ojja Mr. Gundi kuntabulira ki Mr. naawe? Gundi. Mr. Gundi. Mwogere, mwogere. Judy, mwogere. Oyinza n'osanga Seeguya bw'agamba. Oseguya Seeguya. olugambo. Si Seeguya. Anti wulira. Nze Judy njagala nkuwa omusajja ng'enseera. Abe mukiivi. Nkaaga omuganye. Katolo Lubwama. Oyo ate aba taata. Katolo Lubwama ye yandera mu art. Kayibanda. Omwana we Fumbe. Omusajja Kayibanda American Night. nkuze ndaba Kayibanda. Ate omulangira bukulu. Besigye. Omulangira bukulu ekibeeza abantu abakulu tebalina Muka magezi. Besigye ali bweru, Besigye. Ate kati Besigye, Besigye nedda. Mubi. Noonyayo Ososola omulala. abanyankole. Mukulu. Nedda. Nedda. Nze nina Mr. Gundi gya. Ani? Mr. Gundi ani? Mr. Gundi. Mwepanga n'abasajja wano nga mu mpale balinga David Lutalo.